Okukankana nga kiraga nti ebadde ekwatibwamu. So tukomyewo okuba nga tuba updatinga ku ki ekigenda mu maaso mu kuziika oba mu lumbe lwa maama waffe Jolly Mugisha. So ngenda basaba, walaikum salaamu warahmatullahi wabarakatu. Ngenda basaba, buli atuuka, sooka onkolera ekintu kimu, asooka onsharingire video ya mbadde nyinako nerabidde okuteekako nga batandise okuba nga baginyenyanyenyamuko, naye nkataddeko kati. Security gulugulu, tuli ludda wa? Tuli live Mbarara. Ngenda basaba mumbulire sound ali atya, ate mbabulire ki ekigenda mu maaso nakyo ekiddako. Nsaba kumanyako sound ali atya. So, mbasaba tucommentinge tumanye oba ffenna tuli ku pace y'emu. Natambulire muganda wange Faustin Masaaba, ngenda mubawa ababuuzeeko. Tuli live wano mu maka g'omukyala abadde empagiruwaga, Mama Jolly Mugisha. Mama Jolly Mugisha, baganda baffe abatuwuliriza nammwe abatulaba, yatufuddeko olunaku olw'ejjo, zabadde ziwera ssaawa 8 ku 9 ez'akawungeezi. Maama waffe n'atufaako oba n'ava mu bulamu bw'ensi eno, Mukama n'amujjulula. So ekiriwo obudde buno, baganda bange, weetuli twasuzeewo ne muganda wange Masaaba. So twakampinzeewo okuba nga tubawa update ku buli kimu nga bwe kigenda okuba nga kigenda mu maaso. So mbebaza bwebaza mwenna abali ku, era nsaba mudde musharinge video eno, kubanga eri badde bageza kugisikayo, yensonga lwaki njijjeeyo. Yenze muganda wammwe Sama Uganda Top 10 wammwe, okuba nga mbaweereza ensonga nga bwe zigenda okuba nga zitambula. Mbasaba mu likinge video eno ate mugisharinge, so obubaka busobole okuba nga butambula. So waliwo abakulembeze mu kibiina, waliwo abakulembeze mu kibiina, abakulembeze ababadde batuula naye kakiiko mu side z'eno mu bugwanjuba. So gye tuli we bali, baganda bange abatamanyi side eno gye tuli, bulabe ki obuliyo? Baganda bange, eno bagiyita, Masaba yayinza oginnyonnyola. Eno bagiyita no-go zone. Eno no-go zone. Eno, baganda bange, abasajja bazimbayo obwakabaka. So omuntu yenna avaayo n'ayimirira n'agamba, "Aa, nze nyimiridde ku nsonga naddala ey'enkyukakyuka," baganda bange, omuntu oyo abeera muzira newaba nga abadde akyali mulamu. Mama Joy tubadde tulina omutendereza, oba abadde akyali mulamu oba n'obudde buno embeera gy'alimu, kubanga, baganda bange, eno tebasaalimbirayo. Abasajja bakwata eggwanga ne balifuula obwakabaka. Kaakati ng'eno eno yo tewali muntu asala. So nkakasa maama twalibadde tumuwa ebimuli buno obudde embeera buno obudde, okubanga Mukama mujuludde n'okumusiima emirimu gy'akoledde ekibiina, baganda bange, kubanga kyakoze kibadde si kyangu. So bwetyo embeera weeri yakyenyika gobe, go ge mazima. Ani aŋŋamba network? Embeera yakyenyika gobe. Tugenda kufuna ku muganda wange Masaaba, gwe natambudde naye, tunyumyenyumyemuko naye. Tubadde tukyali bakoowu, go ge mazima, kubanga twatambudde nga tulina okubeerawo okubawa update ku ki ekigenda mu maaso. Olunaku olw'ejjo, nze amaanyi gabadde matonotono era nakaabye kumpi amaziga okunzigwa mu kiwanga, baganda bange. So mbeera ya nnaku, so mbeera ya nnaku, mbeera ya kinnyika gobe nnyo. So maziga meereere, era tewali muntu ayinza kuseka mu mbeera gye tulimu, kubanga bikaabya amaziga embeera gye tulimu n'omuntu gwe tufiiriddwa. So mugenda kukkiriza nfune ku Masaaba atubuuzeeko. Tugenda beerawo, kuba ffe twakampinze dda. Tugenda beerawo mpaka ate maama lwagenda okuba nga aziikibwa. Tugenda bawa program, oba tujja kulinda abakulu mu kibiina bateekeyo program naffe tusobole okuba nga twongereza okwo. So ffe tuli bakozi ba kibiina, so ekibiina kyo kigamba, ate ffe tuliwo okukisaasaanya eri ensi. Masaba, Wangi, mukama. sooka obuuze ku bantu n'eddoboozi erya waggulu. Ekisooka njagala okubeebaza mwenna mwenna abatulaba ku Sama Uganda, abatulabira mu nsi ez'enjawulo, abatulabira wano e Uganda n'abatulabira ebweru wa Uganda. Njagala okutuusa okusaasira kwange eri ekibiina kyaffe ekirungi ekya National Unity Platform olw'okuviibwako maama waffe. Bw'otunuulira empagi ezituvaako ennaku zino, muganda wange Sama, naawe kennyini osobola okwewuunya, kubanga twali twakamala okufiirwa kanso, ate nga kanso yali mpagi nnene nnyo mu kibiina kya National Unity Platform. Kati bwe tulaba nga akaseera nga kano nga tufiiriddwa maama, mukyalo oyo abadde tazikawo, kubanga naawe kennyini olaba gye tubadde tuyita yonna yonna, basajja balina ekintu kye baazimba eno mu Western, kitegeera nga n'okwogera obwogezi ku nkyukakyuka obanga amize pini. Naye omukyala abadde asobola okupenetratinga n'agoyinga even beyond her limits nga teyekanyiza. Ye mukyala gwe sirabangako ng'oba akaayana. Ye mukyala abadde atuwa advice, ye mukyala abadde awa buli muntu ekitiibwa. So ng'ekibiina tukoseddwa nnyo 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 nnyo, ge mazima. Ffe ng'abavubuka tubadde tumwigirako kinene, naddala abantu abali mu struggle. So njagala okwebaza n'abantu abangi abazze, kubanga abantu bakyajja. Ndabyewo abakulembeze. Bw'obanga osobola okubeera mu Western n'oba nga osobola okwambala akakofiira nga bw'olaba abaana abo, kituufu ddala Kyagulanyi Ssentamu alina ekintu kingi nnyo kyakyusizza mu bulamu bwa abavubuka oba Abannayuganda. So muganda wange Sama, kaseera kannaku, naye njagala okwebaza nti turn-up eri abantu olwedde basuzeewo. Tulengeddeko wano n'omukyala Maria Matembe abaddewo n'abakulembeze bangi ab'enjawulo okubanga basobola okuwerekera omugenzi. Program bagambye bajja kuba bagituwa okulaba nga tukola ki nga naffe tuba updatinga. Ndi ne muganda wange nno Sama, mukkirize nti bannaye amazima gali nti twatambudde tukooye era ndowooza mutulaba. Abatugamba volume basaba mutereze ku ssimu zammwe bannaye, kubanga bantu nga babiri basatu, so simanyi oba mwagala tujja kumulamwa, simanyi. Nsaba osooka nkebereko ku ddoboozi. Kansooke nkebere ku ddoboozi ndabe. So ekiriwo, abantu bakyekulumulula okuyiika mu maka ga maama waffe Jolly Mugisha eyatuvudde ku maaso, abadde deputy president. Banaye, volume eri clear bambi. Mbadde nsaba otereze ku ddoboozi lyo oba totujja ku mulamwa, kuba buno obudde tuli mu nnyiike, ffe twakabyekabye dda, amaziga gatuweddeko. So bw'oba nga towulira, nsaba oyongeze ku ddoboozi lyo oba essimu ogireke bambi, so tusobole okuba nga tukwatagana. Tuli mu nnaku ey'ekika ekya waggulu. Maama ono abasinga babadde tebamanyi kyategeeza gy'ali. Ono omukyala abadde akeera ku makya n'akubira foot soldier n'akubuuza, "Oli mu mbeera ki? Oli otya?" Era lw'oba tasobodde tambula, nze badde ateranga okumbuuza, "Sama banange, sigenda tambula, naye njagala obeere ku pulezidenti nsobole okuba nga ndaba ekifaananyi bulungi." Nga mugamba, "Kale maama." So maama ono nga bw'olaba mama Lena Zedriga, babadde bali bakyala basanyufu, bakyala basanyufu abamanyikiddwa, abaasoma naye abafaayo eri nnyo ensi yaabwe. Bw'otumya bano abakyala babadde mpagi luwaga nnyo mu kibiina. Tubaddemu ne ba deputy president badde babiri, mama Lina Zedriga ku saano ono omukyala mama Jolly Mugisha atufuddeko. Obudde buno mwali maka gaawo agalamidde, so enteekateeka zigenda kuba zifuluma ate okuba nga ayolekera ennyumba ye ey'olubeerera. Bana tugenda katono nnyo, tukyaweerezamu, tugenda kujja taata. Tweyanza, tweyanzika, tugenda kujja, eh? Kale ssebo. So nti babadde bakyala mpagi luwaga, so twasazeewo okuba nga tugenda kubeerawo oba wiiki oba bbanga ki okuba nga tugenda kuba tuwa update ku buli kimu ekigenda okuba nga kigenda mu maaso. Abantu beeno mu Western masaba nga babadde annyonnyola. Bannange mu Western, baganda bange, omuntu okwambala akakofiira nga bw'olaba abatuuze bwe bali mu kuyiika nga bambadde obukofiira, ekyo kikolwa kyamaanyi nnyo, kubanga ebbanga lyonna kibadde tekibeerangayo. Twayitayo nga n'omuntu okuwanika obuwanisa omukono nga bamukuba ekifaananyi nga kutiisatiisa okw'amaanyi ennyo. So ndowooza maama kyabadde azimbye eno kibadde kyamaanyi, era tusubiddwa nnyo, tugenda kunyolwa nnyo. Tetumanyi, naye Katonda yasinga okumanya, wabula tetumanyi. Omukyalo ono abadde asibye, abadde azimbye, abadde ataddeyo empagi. Baganda bange, toma kyekitegeeza kugenda mu lubiri lw'omuyeekera n'osimbamu empagi ezagala okumugjako. So kyekiri eno mu Western, baganda bange, oba kyekiri eno mu bugwanjuba. So eno Sama Uganda Media ekuweereza ensonga nga bwe zitambula, naddala ezo ez'enkyukakyuka. So togiraba nnyo mu bintu bitalina makulu. Bw'olaba nga ezze live, manya ensonga zibeera za ggwanga, manya nsonga zibeera z'amaanyi, lwakuba nti olunaku olwaleero ensonga zetulimu za kunyolwa, za maziga. Abantu bakyali mugenda maaso n'okuba nga bakaaba, bakungubaga. So ffe tugenda baweereza buli kimu nga bwe kigenda okutambula. Bale kyogerako ne muganda nange Masaaba nga nnyonnyola maama ki kyabadde ategeeza eno. Abakulembeze we bali, tugenda babawako maaso awo kubanga tukyaliwo. So kyembasaba, teekako akadde ka notification. Bw'owulira Sama Uganda Live, jangu ate osobole okuba nga omanya ekigenda maaso. Masaba, omuntu yali yagadde okumanya nga tetunafuna bakulembeze, maama babadde atula nabo ku lukiiko, tubeere mu kifo kimwe nsobole okuba nga nkufuna. Maama Kigolo, mu ndowooza yo oba mu kulabako, ki kyabadde ategeeza naddala eno mu bugwanjuba bwa Uganda? Ekisooka, nga bw'omanyi nti maama omukyalo ono abadde mukuŋŋaanya, ye muntu gw'obadde olabirako. Kati nga ffe tumanya nti olaba maama asobola okukola ki, asobola okuba nga akola kino, kubanga abadde mukyala akuliridde, ate abadde mukyala omuntu mulamu. Nalabako olumu bwe mwali mu campaign trail, muganda wange Sama, ng'abasirikale bakuba teargas, najja n'ababuuza naga nti bano abavubuka bemuyimiriza wano eno nga n'enjala ebaluma, ng'ate tulwanirira mmwe. So okwegamba abadde muntu nga naye oba ogenda kukola ekikolwa ekikyamu, era nakirabako ku poliisi buli lwe yamulabanga nga tuzze eno mu Western, erina ekitiibwa kye yamulekerangamu nti batyanga okukola ki, okulaba nga bakola emize gyabwe gye batera okukola. So amazima gali nti tufiiriddwa omukyala. Banneetukkirize tugaane, bwe liba ddibu lino ddibu ddene. Ebintu mukyala Jolly Mugisha byabadde akola kituufu bibadde binene, naye ebintu by'ensi oba Katonda bw'atyo bwagera. Ffe tuli bantu. Naffe bennyini tumanyi nti lyekkubo, naye baganda bange, kino kituzibula amaaso. Eno mu Western, mbabuulira nga bwe mbadde mbagamba, bagiyita no go zone. Amazima ga Katonda, eno n'omuntu okwambala akakofiira balina entiisa gye baateeka mu bantu, n'omuntu okwogera obwogezi ku nkyukakyuka. Nze ate nina n'ekirowoozo nti oba nti babadde balina okumu, wabaddewo engeri nti abadde afuuse threat mu Western Uganda, kubanga tekibangawo. Sama Uganda, tubadde wano mu byobufuzi, tubadde ne political parties ez'enjawulo nga tezisimbanga makanda side eno mu Western, otegeera? Naye olwaleero bwe tubanga tubadde tulina omukyala nga twasobola n'okufuna ba candidates almost mu districts ezaali zitasoboka, ne tufuna ba candidates nga ba National Unity Platform. Kale ekyo kyetugenda okumusubwako omukyalo oyo n'ebintu ebirala bingi. Naye mu byonna byonna, ffe yadde tunyoleddwa, tusaasire nnyo pulezidenti, kubanga maama ono abadde abudaabuda pulezidenti waffe. Era olaba nti abantu abasinga bambi abadde bamubudaabuda pulezidenti waffe ow'eggwanga, waliwo engeri gye bali mu kumuvaako. So kyetusobola okukola ekyamaanyi kwe kujja netwewaayo. Ffe tugenda baweereza, weetuli wano. Muganda wange Sama waali Masaba Media Channel, naye ejja kubeerako essaawa ezijja. Weetuli okulaba nga tubaweereza. Muganda wange, mpozi nga waliwo ekirala, muganda wange Sama Uganda, kyoyagala abantu bamanye. Gende mu maaso. Waliwo enteekateeka ndowooza ezabajja, naye nkakasa mu maaso awo tujja baterayo enamba kubajja okuba nga bayita okuba nga tubalagira abanayagala okutwegattako oba okutujoyininga. So ffe tugenda beerawo okuba nga tubaweereza enteekateeka nga bwe zigenda okuba nga zigenda maaso. Ffe tuli bamawulire ab'ekibiina, era kyekituleese okuba nga tuweereza ensi kyekigenda mu maaso. So tugenda kusaba mukkirize, tugenda basiibula, tugenda kukomawo nga tuyingidde munda wali, kubanga amaziga gakyali mangi nnyo. Tulabye abantu betumanyi nti bamaanyi, bagumu, naye nga bali mu kukaaba, bali mu kukaaba, bali mu kukaaba, amaziga mayitirivu nnyo. So ensonga kisose nenvaayoko nga ndaba amaziga gasusse. Kaakati baganda baffe, mugenda kukkiriza, tugenda vaako katono nnyo, ate tugenda kumala tukomewo okwongera okubawa update ku buli kimu nga bwe kigenda okuba nga kigenda mu maaso wano live Mbarara mu maka ga mama waffe. Mukama we yatugyeko tetumanyi kikyamuse, tetumanyi lwaki kyabadde bwe kityo, naye enteekateeka za Mukama. So abakulu abajja vaayo okuba nga batubuulira enteekateeka nga bwe ziri na buli kimu. Tugenda kuba ffe tuwabwe update ku update mpaka maama ate lwanaagenda mu nnyumba ye ey'olubeerera. Kizibu kyakukkiriza, kubanga nze abadde ddala ddala maama wange ddala, nga bwolaba nti ebiseera byange bisinga njokinga ne maama Lena Zedriga. Bwe mbadde njokinga naye ng'akukubira n'asirika, naga kyoka tompulira, kugamba nga bbanga lyonna nga bwolaba Zedriga nga abeera happy, Sama kyoka tompulira, naye nga tayogera, nga yagala just osmilinge. So ne bwoba ng'olina embeera gy'oyitamu enzibu ennyo, ng'afuba nnyo okulaba nga kuza ebbali nabako akama kakukuba era n'osmilinga. So abadde musanyusa, abadde muntu wankyukakyuka, abadde mukyala njasabiggu. Kwegamba simanyi nyinza kwogera ki, nyinza kuleka ki. Yensonga lwaki nti olunaku olwejjo nawulidde nga mmenyese, era live muganda wange Masaaba yagibaddeko eya Sama Uganda Media, nga mpulira sikyategeera, nga mpulira mpunze. So nga sikkiriza nti maama Mukama mutugyeko, amaze n'afa, oba maama afudde. So tugenda kuba tukomawo mu budde obutali bwawala nnyo. Kasooke tuyeeyeyemukoko okulya. Ffe tugenda baweereza kyetwewaddeyo okubanga tubaweereza update ku update. So mugenda kukkiriza, tusooke tufunemuko okulya katono nnyo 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 nnyo, tubeko kituteeka mu lubuto, ate tumale tukomewo nyongere okuba nga mbaweereza. Yenze Sama Uganda ne muganda wange Forsen Masaba, wetugenda okuba nga tubaweereza ensonga nga bwe zigenda okubeera. Mukkirize mbasiibule, ngenda kuba nyongera okuba update maaso awo. Mukama banjagalire. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Mu buyisiramu tugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah bwatyo bwasazeewo. So mubeereeko, bw'owulira akadde ka notification, just come, jangu omanye kyekigenda maaso, ani ayogera, ani azze, bamwogerako ki, kyekibaddewo. So byebyo baganda bange, Mukama bankuumire, mbagala nnyo. Yenze Sama UG.